Ate mu ssaza Kyaddondo n'okutuuka kaakano emirimu gikyasannyaladde mu katale ake wakiseka mu Kampala oluvannyuma lw'amagye poliisi n'abasirikale aba KCCA okuyiibwa mu kifo kino okusenda ekibangirizi eky'ettaka eri abasuubuzi lye babadde balinako enteekateeka ey'okulikulaakulanya. Omusasi waffe Sharif Lukenge y'alina ebikirawo. N'okutuusa kati embeera ekyali ya bunkenke mu katale aka wakiseka, ebimotoka eby'omukka ogubalagala byaleeteddwa mu kitundu kino. Kabangaliza poliisi zaaleeteddwa nga n'ebimotoka biweetiiye ebisenda ettaka nabyo byaleeteddwa dda mu kitundu eky'ewakiseka era byatandise dda okusenda ekitundu ekyakubwako ekibaati, ng'abasuubuzi bagamba nti ekitundu kino baakifunako liizi. Wabula we twogerera bino nga kifuuse kyangaala, ekitongole kya KCCA kyakyeddiza dda nga kiyambibwako eje erya UPDF ate ne poliisi mu mbeera eno. Wadde nga waliwo oludda olunyigiriziddwa olw'abasuubuzi abagamba nti bakyalina liizi ku ttaka lino era babadde bagenda kulaakulanya ekifo kino, kyokka waliwo n'oludda olusanyuse nga bagamba bulijjo bakolera mu myala ng'ate ekibangirizi kino kikalu tekuliiko kantu na kamu era basanyufu. Bano baleese n'ente ne bagisalira wano mu kibangirizi ekikuumibwa obutiribiri mu kaseera kano ab'ebyokwerinda ne batandika okutematema ennyama eno ey'ente bagigabane nga bagamba nti jeno Museveni Yoweri Tibuhaburwa abayambye nnyo kubanga babadde basibirwa ebbali, nga n'abamu bagamba nti babadde emirimu gye bakola tegijjansa bakuba butayimbwa mu kibuga Kampala. Kakana akaseera katuuse baddemu bakolere mu kibangirizi kino. Sulayiri mukyalo mukono eri embwa gye zendakulira wayagala Museveni mukyango tesalero wateseza asigala ku nnaini njagala obakwata obasibe ugamba Museveni sigala ku nnaini. Ab'ebyokwerinda mu kitundu kino eky'ewakiseka bakyateevuunyanga munyeera era buli kasonda ka kibangirizi kino ekijjiddwako ekibaati waliwo abasirikale ab'amagye n'abapoliisi kw'ossa aba enforcement okuva mu kitongole ekya KCCA okulaba nga tewali mbeera yonna ate yafujjo ekolebwa mu kitundu kino. Waliwo n'abaleese embuutu bagamba nti bagenda kuzikuba olw'essanyu lye bafunye onaku olwaleero ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja. Nze munnabuddu Lukenge Sharif wa ewakiseka mu masekati ga Kampala. Musaza Busiro abakulira ekibuga Ntebe baguddewo emisango esatu ku bantu ataano mu mukaaga olw'okubulankanya ssente ez'obupangisa ezisukka mu kawumbi akalamba nga zino ze baakafiriza gavumenti mu katale ak'ekitoolo. Omusasi waffe Kakooza George William y'alina ebikirawo. Kitoolo Daily Market bwe bumu ku butale obwazimbibwa gavumenti ya Uganda ku nsimbi enneewole okuva mu African Development Bank nga bayita mu nkola ey'amatiipu era nga kaggulwawo mu Septemba w'omwaka 2021. Kyokka abakulira ekibuga kino bagamba nti bafiiriddwa ensimbi ezisoba mu kawumbi kamu n'obukadde 287 ng'okufiirwa kuno kusibuka ku baali abakulembeze b'akatale kano abeekwata emidaala egisoba mu ena ne beefuula bannannyini gyo ne batandika okugipangisa abasuubuzi abalala, kyokka nga ne ssente ezibasabibwa tebazisasula bo ne balinyisa ebisale okuva ku 499 ezisinga obungi municipal council ze yali esasula bo ne batandika okusolooza 199. Akulira obutale n'ebyobwegasi Entebbe Mulindwa Steven yagamba nti bawaliriziddwa okukyusaamu enkola okuyamba omusuubuzi w'abansi okufunamu. Bino byonna abakulira ekibuga Ntebe babituuseeko mu kunoonyereza kwe bakoze era oluvannyuma batuuzizza olukungaana lw'abamawulire ku kitebe ky'ekibuga kino. Era mmeeya w'ekibuga kino Fabrice Lulinda ategezezza abamawulire ekibuga kimalirizza okugula emisango ku bantu 556 abeefuula bannannyini budduuka buno ne babupangisa ku ssente nnyingi. So bano bonna ebogenda ku poliisi twagiguddewo dda kubanga the receipts zizino ze baakubisa bo bennyini era babadde bakwata babaggyayo ssente mu basuubuzi ne bakozesa zino receipts ezitali zaffe kubanga Ntebe Municipal Council tetukozesa receipts bweziti ffe kyetukola omuntu asasula online ne PRN receipts ogifuna ku simu yo oba ku email. Kino kya bubbi nti omuntu we tumucyajingira 18 wuno yacyajinga 19 buli mwezi n'akafunako 56 tugendagenda flow after flow section after section ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Jojuria Mukakooza Entebbe.
Musaza Buddu abakulembeze mu district y'Ebukomansimbi baagala President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa bwanabanga ayogerako eri ensena akawungeezi k'olunaku olwaleero adde mwalambika abasirikale b'oku nguudo kubanga bangi ebiragiro ebyabaweebwa baabivaako dda kati bakola kimu kukolerera nsawo zaabwe. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Kumpi buli wamu ensonga y'ebikwe kweto kubavuzi ba pikipiki na dalaba boda boda yeri kumimwa. Nga naku bunaku ebibangirizi bya polisi ezenja ulo biju de pikipiki ezikwatiddwa nti olwaba nnyinizo obutabeera na bisanyizo. Mu byalo ewatali stage za taxi ezitambule ngende ez'okumpi okutandikira ku lugendo lwa nusu lukumi okudda waggulu. Abayo basangiddwa nga babonaabona ng'engendo ezo bazitambuza bigere olwa pikipiki obutakyatambula. Ekyo nno kyekiwaliriza abakulembeze Bukomansimbi nga bakulembeddwamu Mayor Ssekigudde Alex okusaba President Museveni nti bw'aba ayogera addemu alambike basajja be ab'oku nguudo kuba ebiragiro ebyabaweebwa baabivaako dda nga kaakati beekolera ssente nga bayingiza mu nsawo zaabwe anti ne pikipiki ezaafa nga ziri waka bavaayo ne bazikwata. Yandibadde aleka okwogera ku Ebola yekka kubanga ekirwadde ekiri mu bidduka kinene nnyo n'okusinga Ebola. Okutulugunyizibwa okuli mu bantu abakwatibwako pikipiki zaabwe ndowooza nti kyeyandibadde asimbako nnyo n'essira okulambulula poliisi kuba poliisi baatusobera bye bakola oba be bawulira ekikyamu oba emitwe gyabwe gye girimu ekizibu kubanga tosobola kukwata muntu wa pikipiki gy'osanze wake waayo. Kitegeeza nti oli waba agipakinze waayo aba yakkiriza nti sina bisanyizo bitambula era nagireke wuwe naye ate ggwe n'ogisanga mu lujja ate n'ogitwala. N'olaba omusajja omuzeeyi ava okugula obuwunga bw'abazzukulu be paka pikipiki n'okamuggyako n'okateeka ku poliisi n'obuwunga bwako olw'oba oyagala bafe enjala. Mulimu ebintu bye balina okukozesa common sense so so si kumala gapaala bupaazi kubanga baagala ssente. Tukimanyi nti enjala ebakosa nnyo n'okusinga ffe kuba olaba erumaffe abalima emmere tumanyi nti baaba talima ate bayisa bubi nnyo naye ate baleme gimalira ku bantu. Baabavuzi ba boda boda bategeezezza nti we batuuse bafa anti ebyo ebibasabibwa naddala ebitonotono ng'obujaketi okuteekako ebikoopiira bi helmets n'ebirala byonna babituukirizza naye era basangiddwa nga bakwatiddwa pikipiki zaabwe ne ziteekebwa ku poliisi. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Okuddayo mu ssaza Busira abantu abasukka mu 12 boolekedde okukwatibwa ekirwadde ekya kolera n'endwadde endala eziva ku buligo olw'okusaasaanya empitambi ku mwalo ogw'ebuganga mu muluka gw'ezzinga ebusi mu ssaza Busiro. Kabuyonjo emu yokka ekozesebwa ku kizinga ekyo eri mu mbeera mbi ddala mu kiseera kino eky'enkuba. Abatuuze bagamba nti annaku nti waliwo bannaabwe abajeemera ebiragiro ebyaba ebyobulamu n'abasawo ku by'okumansamansa kazambi awatali abagambako ku kitundu. Nitusse na bukyafu obwo bantu b'ennyanja bazibu nnyo ekintu ekyo bwe kiba kikutte otuuka ensonyi n'ozibikka n'obanga olina kwetaasa ofune wazibwe wazibu ane weetuza okwesonga okasi olinasima wakukukyanga katubulala bwajja okutuulawo okenokwaka nga tobukyakukute ku mpale bakuzi eweeza omwaka nenakasangeju ne bwe bagisima kati tebalina we bagisimira obukyafu buba mu bantu tulwala kolera ebiseera byonna tulina amazzi mayonjo gamazima tetulina toyi twetaaga toyi nga ssatu kuba enkambi eno nnene erimu abantu abasukka mu 12 abaana abakadde abato gamazima abantu obubi basaasaanya busaasaanya. Nyini ntebe w'omwalo guno ogw'ebuganga akubeera Bulayimu asabye ekitongole ky'ebyobulamu ne district y'Ewakiseka wamu ne bannakyewa babadduukirirenga embeera tennasajjuka. Saba ekitongole ky'ebyobulamu mu district y'Ewakiseka etudduukirire amazima gennyini tetulina we tugenda. Kabuyonjo yaffe yayonooneka nnyo era ssaawa eno abantu tebalina we bagenda naye ng'ate tulya tunywa abantu bangi naye ng'omulango ogwo nsaba busabi bataata ab'ebyobulamu mutambule mujje mutuyambe oba mulabe kabuyonjo gye twogerako yajjulira ddala ku mumwa tetulina we tuli tetulina ssente zisobola kungaffe abantu okusima kale nsaba gavumenti ekitongole ky'ebyobulamu ekiri mu Wakiseka district ne bonna ab'ebitongole byenakyewa batuddukirire bajje batuyambe batusimire kabuyonjo.
nyini intebe we gombololo ene yebusi mukala zichazi senkandwa na haba kulembeza bala bagamba nti nabonga haba kulembeze mchitundu baso beduo luwaka buyonjozo nezo lukali mbizinga eza juleda era nebasaba ministro yebi obulamu ebatase. Ero utambula mu bizinga byonna kave nyanja kitufu zinga toyizijudde abantu buluddwa kuwe balaga mpitambi ogisanga wano na wali ne mu nyanja so abantu bawalirizibwa okuberanga badza mpitambi mu nyanja government nafayo aba bantu abo bafiriddwa ko batya manyi nti no bigwa ugama ngebiddukano bijja kuba ebizinga ebyo nga muli mu kolera nga muli mu dysentery bwe kinaba kize kitegeza nti no kino kitundu kijja kuba kiyinza okugwawo nkube ktonya taba government efe yon nyong nga bwe sobora abami tebafa yo kulabirira bana babu mwana alwala notunda buli kyoyina ojanja bo mwana na inga to mwana obulwadde we buko kuzinga kuva ku buyonjo kati ne tubanga tuli mu mbeera mbi nnyo era tunyigirizibwa nnyo. Musaza buwe kulaba kulembeze mu district ye Mubende bali mukusattira olw'abantu abanywa obutwane bafa olw'embeera gye balimu ey'omuggalo abeeyongedde omusasi wa fesebuufu baana ba kintu yalina ebikirawo omuze gw'abantu abeewa obutwane bafa mu district ye Mubende abeeyongera buli olukedde obungi gweraliikiriza abakulembeze mu kitundu kino naddala mu kiseera kino eky'omuggalo gw'ekirwadde kya Ebola. Ssentebe w'eggombolola ye Madudu Habyalemye Edward yategeezezza nti mu bbanga lya ssabbiiti ssatu afunye abantu abawerera ddala basatu abazze beewa obutwa era nga bano beeyambisa eddagala erifuuyira omuddo lye banywa n'eryoka libakanula. Annyonnyodde nti embeera eno ebeera liikiriza bya nsoso ng'abakulembeze mu kitundu kino nti kubanga buli afunawo ekizibu mu kitundu kino naddala mu kiseera kino eky'omuggalo asazeewo okwewa obutwa n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Wano wasinzidde n'asaba abakulembeze banne ku mitendera egy'enjawulo okufuba okulaba nga babuulirira abantu baabwe baziyiza omuze guno ogw'okwewa obutwa era n'asaba ne bannamubende ababeera bafunye ebizibu obutajja mu budde naye wagende eri abakulembeze bababuulirire basobole okulaba nga bataasa obulamu obutwa bisuse naddala mu kitundu kyange ekino kye Madudu mu LC eyembuya mu LC eyekisoro abantu banywa roketi nibeja mu bulamu bw'ensi ekiri mu mazima baali badde bagoberera bulungi abakulembeze bye tubalambika okusinga bwewe wa roketi. Sebufu baana ba kintu CBSFM Mubende. Okuddayo musaza buddu abaisiramu abasukka mu kinaana mu bendo bendo erie Masaka babuganye essanyu yafeesi ya Supreme District Court wa Greater Masaka bwe bawadde ensimbi obukadde 11 ezivudde mu nteekateeka ya zakazi bayambeko mu bulamu obwa bulijjo. Omusasi wa Fensubuga Muzaffaru y'omu ku babaddewo. Abaisiramu ababuganye essanyu babadde 89 bavudde mu district ye Kalungu, Bukoma Nsimbi, Sembabule ne Masaka. Ensimbi zino obukadde 11 ezakunganyiziddwa mu nteekateeka ya zakatulimali zibakwasiddwa Supreme District Court wa Greater Masaka Sheikh Slight Sentongo saakakulira zaka mu kitundu kino ekya Greater Masaka Sheikh Siraje Mukasa Sheikh Burhan Bagunduse Sheikh Abbas Nseera ononga ye imamu omuzikiti omukulu e Masaka n'abalala. Ngensimbi zina abaisiramu bano zigenda kubayambako okwongera mu mirimo gyabwe saako okugula ekyokulya okuweerera abaana n'enteekateeka endala. Sheikh Sulaiti Amisi Sentongo Supreme District Kadhi ategeezezza nti ensawo bakyayina ntono nnyo ono ne yeebaza abo bonna abafubye okuwaayo zakatulimaali nga bayita ku akawunti eya zaka. Bw'atyo ono asabye abafunye ensimbi zino kuzikozesa obulungi era n'abasaba babeere baseeka ku byalo byabwe eyo bakubiriza abantu okuwaayo zaka. Tulina obuzibu obw'abalina mwandu, tulina obuzibu obw'abaana abatasoma, tulina obuzibu abaana abalemeddwa okusasula ku university n'obuzibu bungi nnyo kyokka ng'ebizibu ebyo byonna byonna tebitunuulidde mulala, bitunuulidde gwe Katonda gwe yasobozesa n'akugaziyiza mu nsawo yo. Kyetukubiriza abantu abafunye zaka tusaba Allah jalla jalaluhu abasobozese omulimu kaakati nabo tubatikkidde babeere baseeka abasomesa abantu n'abakubiriza abantu okuwa zaka bamanyisa abantu nti zaka gye mugitwala ddala tugifuna ofiisi ya Supreme Court Greater Masaka etuyita zaka n'egitugabira era nga kakati bwe kirabise bwe tukikoze. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu.
era nga tukyali musaza Buddu nga bagoba babiddukana ddala pikipiki eza boda boda emitima gikyabali ku mitwe olw'ebikwekweto ebikolebwa mu district ey'ekyotera omubaka waabwe mu parliament abadduukiridde n'obujaketi bunkulengedde okusobola okutaasa omulimu gwabwe omusasi wa fesozi sekimpirwazi abaddewo oluvannyuma lwa poliisi y'ebidduka mu district ekyotera okunyinyitiza ebikwekweto ebyokwata abavuzi ba boda boda bonna abatalina bisaanyizo nga kati ziwedde ddala ssabbiiti bbiri bwe bakwatidde piki ezisukka 65 akulya poliisi ebidduka mu district eno kalinaki amina agambye nti bagendera ddala maaso n'okwata pikipiki zonna ezitalina bisaanyizo nga mu bino bye basinga okwetaaga kwe kulina driving permit reflector jacket ne helmet nga agamba nti bino wa boda boda abatabirina wakukwatibwa erawe bwe lisiiti ya 40 kati nno mbaka w'essaza lino ery'ekyotera Lukwago John Paul Mpalanya avuddeyo n'addukira ba boda boda n'obujaketi obuwera ddala 350 nga n'obugabiddwa era ne bwebwa ba boda boda mu town council ey'ekaliisizo ey'ekyotera saako n'obutawuni obuli okumpimpi ne tawuni ezo ennene okusobola okuyambako ba boda boda bano okusobola okutambula obulungi nga tebatawaanyiziddwa abatrafiki bano era n'asaba abatrafiki bano okubeera n'omukono ogw'ekisa kubanga embeera gye tulimu ebyenfuna etawaanyiza nnyo abantu bonna naye njagala kubiriza nkiddamu kubiriza bakama baffe abalina obuvunaanyizibwa okukwasa amateeka nti abantu baffe tubakwate weebale nnyo omusasi waffe sozi sekimpirwazi Muna butambala omulangira kalemera zimaze festo yeriisiza nkuli mu programu entanda ya Buganda nanta gwa bwomi ebaddewo mu kire kikesezo olwaleero bwamezze banne bonna bwe babadde mu lwokaano olw'engeri gy'abadde ayanukulamu ebibuuzo ey'ekikugu mpa ekisoka ekiyiziddwa ennaku zino nga kitegeeza okugenda mu kibuga okukola bakuyambeko okufanya kazi abavubuka bakozesa nnyo ekigambo okulumba site ekigambo mindi kirina amakulu ag'enjawulo mpa waakiri abiri gokka waliwo emindi eno eyabulijjo gye tukozesa ate waliwo n'emindi eyabatabaazi nedda osanga mulangira tulina emindi ejaffe gye banywanga kumuza birowoozo n'eggaali erina emindi akagoba kalamba ebisoke biyiziddwa ensangi zino ne biyingizibwa mu lulimi oluganda njagala ompe ekitegeeza okudduka emisinde kutekayo Olumegana buno duno munnabutambala omulangira kalemera zimaze festo aluwangulidde ku bugoba 22 addiriddwa munnabuddu Ssenyonjo Manuel muzzukulu wa Mbaziro w'ennyonyi afunye obugoba 17 era bombiriri bayiseewo okwesogga olumegana oluddako abameganya abagenda okuba mu nsiike nga battunka olwaleero kwe kuli munnakabula Kafeero Paulo muzzukulu wa jjajja Mugema eyeddira enkima Munnabuddu Nakamya Iklima muzzukulu wa jjajja Lubega Nsamba Lukonge eyeddira engabi ne munnagomba Mulindwa Buruhani muzzukulu wa jjajja Mutasingwa Owembwa entanda ya Buganda eno nantagwa bwomi egenda kukomekkerezebwa nga 31 December mu nkuuka ya Kyabassa era ewagiddwa omuconnect properties abagenda okuwa omuwanguzi ekyapa ky'ettaka laadiyo ya Kabaka Kyabassa Famma gy'owuliriza kati ne BBS Telefayina bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja